offerings. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Kano kasera kalungi nyo nyo nyo. Natwebaza Katonda. Kula Josh ni Joan. Tuna kutwalulindo wedda. Twalwesunga da. Era twebaza Katonda nti lutuse. Tugenda kuwayo nga webaza Katonda. Mungeriyo. Webaze Mukama. Abamu tuli bazadde. Tulina abaana. Nga tubasabira. Tuluna kulumu. Nabo baliberanga bano. Yangu webaze ku lw'abaana bo. Webaze ku lw'abaganda bo. Webaze ku lw'ennyumba yo. Webaze ku lw'kino ky'olaba. Mu maaso ga Katonda. Katusabe. Kansubire nti ffenna tulina ebbaasa twazifunye. Nga bwe bagambye tetugenda kulinnya wali tujja kuba nga tukoma wano nkubirayo kajambo nabo ne beeyagala mu linnya erya Yesu. Katusabe. Kitaffe omuyinza w'ebintu byonna. Kino gwe wakiteesa okuva ku lubereberye. Gwe wakitandika ate nga kyali ky'amaanyi. Kati nno Mukama naffe tuzze mu maaso go. Ssanyu lingi nnyo lye tulina. Okujaguza kungi kwe tulina. Emitima gyaffe Mukama gisanyuse. N'emmeeme zaffe zijjudde okuyimba. Olwa kino kye tutuuseeko. Naffe tuutuno Mukama. Tuzze mu maaso go n'okwebaza. Tuzze n'ebirabo byaffe mu maaso go Mukama. Ku lw'abaana bano abasazeewo obulungi. Ku lw'abaana bano omukano gwange gw'oteeseteese mu kaseera kafaanana bwe kati. Tuzze kukwebaza. Tukwebaza ku lw'abaana be tulina. Tukwebaza olw'ennyumba zigyewaffe. Tukwebaza olwa families. Tukwebaza olwa kino kye tulabako. Era mukano gwange omulungi. Kyenva nsaba gw'atudde waggulu. N'otunule waggulu n'olaba abaana b'abantu nga bali ku nsi. Mukama wange ssebo tutunuulire nga twebaza. Era okwebaza kuno Mukama wange kukola akawoowo linnye katuuke gy'oli nga tugamba nti tweyanzisa tweyanzeege weebale Yesu kubanga kino okikoze weebale Kabaka.